Nkugambye tukuletedde ba stars bokka mukana katandika. Balina veja ronejo wekibimo mwava ina plani kutusaka kalero. Abantu bano bakulembeddwa omuzeeyi Katuka bwatuka. Obuntu bwaffe buli bwo bulya tebukuta era abayimiridde ebbali wano. Ddala lwaki ddala omwana aga mama w'abaana agaana omwana okugenda? Nze alina kyatategeera Katuka bwatuka. Ye nga gwe obireese mu. Naye gwe Katuka bwatuka, laba nno naatunula ng'okwosa enkya. Muzeeyi alina kyatategeera, lwaki mukyala we takkiriziganya nakya mutabani waabwe yekka gwe bayina okuwasa ekyana tukyerondedde. Basawo ne bolekera kugamba bageze kugonjola ensonga eno mpolampola, era batuuka ebbali wano aliwo omukyala yali maka gamubambe genda okulengera nga bagenyi basembedde nga kimwetagisa okuleeta sofa ebbali. Yakwata sofa n'asooka agireeta ebbali wano bambi bageze kugamba gezeeko okwaniriza abagenyi mpolampola. Naye nkusuubiza kimu nti suubira sinema ennungi ennyo kamala bambe. Eno emu ku sinema kwegamba omwaka guno eziridde empanga baaba sinema esinza okuba empoomu ennyo okukamala. Karibu wano basebo. Abange karibu, anti sofa yino wano ebbali genda okulanga abagenyi bangi ne baleeta sofa endala. Kekyalo kekyalo si kukuyingiza munda ogende ng'ogeya abaana bali sofa bateeka mataffaali munda kwe batuula. Abalala batana okuyingira munda bayinza oteekawo omukeeka wansi nga basimayo ekinnya n'ogwayo bugwe. Eradde banyabo. N'obutakuta. Bulungi banyabo. Gye baliko. Saiso balabako basebo. Eradde basebo. Eradde nnyabo. Semutando basebo. Bulungi basebo. Njebaleko. Kale basebo. Ewammwe eyo. Muli muti eyo? Mwebale kuumayo. Mwebale kuuma wammwe. Musajja atu musajja muzeeyi Katoka alina akagatto ka myaka giri egya Ssekabaka Dawudi Kiwa. Mirimu. Muna emirimu. Eh, emirimu gintwalaganya n'ensirikira eyo. Ffe tubeera eno we tutyo. Bwavu munnange tusula nabwo. Muzeeyi mukuuma. Naffe tubeerayo eno. Tuvaayo mpolampola mu kaalo. Kuumayo wanyirira. Tuli eno ndwadde mutwe legena muyaye asimayiringa. Mwebale munnange. Agnes. Gwe omwana twagi wangi. Tata wafuddeyo. Nkuyita tofaayo nange mbadde kwega nkyagezaako kulaba oba emmese yaffe eri abadde egudde mu bijanjalo mwagiggyemu. Tusanyusa obbalaba banne. Bebe abawala b'omukyalo bantamako bunaaba ebigere mu mwezi kanabamu ebigere emirundi 10 n'agundi 32. Yebale. Kyovula bunyirirako mimwa kiramu empisa nkegonde anzagazimayiringa akatoka bwatukolooza yayagala omuwala tugira ngoni nga soko genda oyite kitaawo. Eh, eh, genda leero ku lusalusala abadde alina byasimba. Mulimu ku matooke naatwala. Nampa ku ttooke. Mwegali. Wange twagalyako ku idi ne mwegali. Wala. Nja kufunamu. Simanyi mukyafuna abaguzi. Kiki abantu bakyagula ku matooke? Embeera. Ha, embeera munange obwavu. Sana gwasa ate kwenaku zino wegwakako katono kati. Kitooke nakibabuka kyonna era kati obutooke bw'ennaku zino si bulungi nnyo ng'agaaluli. Kitegeera. Era kati agasaamu kati ge galinamu. Tekajula. Naye kyetaagamu. Tulikanako mutawana mwana. Pyapyapyamuko. Nagamba tata Agi tukikoleko. Naye nga batumyagi gezeko okukola kitebe bambe agenyi bamwetaaga ageze kwegamba kubako ensonga zibagagayamu mpolampola bambe. Kaakati nze yasembera basiiba mu nnimiro ekibakozesa ennyo abeera awo naye nga waka alinawo bwana 18 buli lunaku bazaala kati aba alina okukola yasembera. Mwatuuse dda. Mwatuuse dda n'asooka naye aweereza eno bagiyita wano siita sofa wano siita. Bateri mu nte za. Ayina akakyakya kalumya gavumenti yakuno nejjayo drone kaleeta n'abalambuzi. Tuje eno ndowooza olaba gwekoze omulimu. Abula webale. Tuli otya ng'okuzi. Kikuze kyanatu ewasimayiro yabuza ku bagenyi bambi taataagi. Tukola tukola. Kasimayiro ago. Baana tubeera ne tulunguusa. Webale kulongoosa. Emirimu yitusumbuwa. Nnyo. Webale kunyiriza. Webalire ddala wantu wanyirira. Tubeerayo nga tukola. Tukola nnyo ku kyalo. Abatumanyi kuno kati batumanyi twafuuka batuuze. Bajja kuno nga basenze bambe. Naye abantu kati babategeera. Ono ye muwala gwe tuzze okulaba. Aya. Bagamba mbuno sirina. Omunyirivu w'emimwa. Muwala alina lubuto. Lindako. Yeyibalese wano. Ki? Sikisoboka. Tekisoboka. Musisirina muwasa era tobola muwasa. Tekisoboka. Tojja kumutwala. Maama aganye. Nga lwaki bafumbirigana? Nga lwaki? Nsonga ki maama? Maama kiki? Nsonga weeri wamma bagambe. Wamma tekisoboka. Kirimu obuzibu obwo. Wamma ssenga w'abaana. Naye. Anga ddene. Bw'abanga azadde omwana. Famire eno tugimanyi. Omwana. Omwana. Balina omwana ffe tulina nga lwaki tetugira ne twegatta mu bwebufumbo bwe tutyo. Nze nga ndaba obwange ku sayidi eyange obuzibu tebuliiwo. Tewali buzibu. Maama wabanga alina ensonga. Agitugambe. Ensonga tugitegeere okusinga ogisirikira gwe n'okakagira kimu nti tebajja kuwa fumbirwagana. Kino bwe kityo kireese. Sibimanyi alina buzibu. Alina buzibu. Obuzibu. Obuzibu buluwa. Ngambye. Tekisana bana ababiri. Tekisoboka yala. Okudda e Butambala. Maama. Maama. Mutubeeza wano temutubulira kituufu. Ogamba tusobola kumuwasa, tusobola kumuwasa. Lwaki simuwasa? Sooka otubulye maama. Lwaki toyagala ntwale kyanattu kye neesiimidde? N'egyemimwa bagireka egyo. Ogamba tetusobola. Muzeeyi yakkiriziganya ne mutabani we. Oba omwana asiimye atwale kyanattu. Maama agamba nedda. Nze nzira nakukola mirimu gyange eka. Maama ekintu kiriwo ki? Wamma mulamu. Bw'oba olina ensonga anti twaze kumala nsonga. Ayogere kimuluma n'okumutima gwe ebintu bigwe buli omu addayo akola ebyo. Ensonga tugimanye kuba kye kituleese. Kino kive mu ddiiro kyanattu kitudde ebbali ekyana embeerera. Ondekamu sibiriimu. Nze sibiriimu. Tewangu mulimu. Ono abyegaanye. Biriimu sinze nabireeta. Taata Agi. Bitandika. Taata Agi omuganda omulugwala. Manya nsonga lwaki abaana bato bafumbirigana. Mwagala gimanya ensonga. Olemera ku nsonga. Kye kituleese. Gy'oyagala muli? Gy'oyagala gwe katwe kabwatuka. Njigamba katwe kabwatukire ddala. Gabagamba nti Chosen Movies Uganda in association with Mine Squeeze Media presents, of course, begattidde wamu ne production omwava ina plan Uganda. Back to Sako Munene Kubwa, Superstar Juke Musa, Sako Nanyonjo Zama. Njogereddwa bingi abantu ba Mukasa Francis Mukatandika Sako Aileen Namataba. Mumuliddwa enfuufu. Ojja kulaba Kumunene, star actress Namulindwa Justin Obutakuta. Mubateze mangi. Ne Busiki Robert. Nanyonga Gertrude Mwalinyo Mukatandika. Munchigwemu. Sako Sharon Nakaima. Bonna abanene nga begattidde wamu olwedde bakuzannyidde endala nnyingi nnyo. Back to Sako kano kaseera gy'okwota The Shamba Boy produced by Sir Martin Skills Yugi. Olugero lwa Munene Juke Musa. Yakwasaganya ebyabazannyi Juke Musa. Written by Busiki Robert. Era musajja Tintale Kayemba nakwasaganya ku bifo bazanyira sinema eno. Director wako okuntika Busiki Robert. Kati emyaka 2 mabega musajja tumuteka katwe kabwatu kalina kyatanategeera. Lwaki mukyala wange tayagala mutabani waffe awase kyana tukyerondedde. Kati mama atandise obannyonnyola ensonga. Tuzze emyaka 2 mabega. Tutandikiddeko mu famire emu ssente nga weeziri. Mama yasembera bambe. Bageze okwegamba. Sembere ebbali n'asooka. Ssente weeziri 20 years ago. The Shamba Boy. Salon asikagerako ku WhatsApp. Sente weeziri. Getu. Yasooka n'ayita Getu. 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 Omwana Getu. Tannaba kutegeka dining. Owakyana tukirazibwa tannabateekateeka wano. Kyali tannajja. Kakyayi kiki? Nzako wanene. Wafumbye ekyenkya aguze mugaati. Anti mbadde nguze mugaati. Ha, sente. Mzee yagala. Kati senga okwata boss n'omukozi wa wano getu tebatula ku boda yemu tebajaako. Kanasembera munda bambi alinze kakyayi adabuuza nti kiki ku kyayi waguliddeko mugaati oba wafumbye kyankya. Sente weeziri mpitirivu bambi era ne sayizi yennyini ekulaga nti sente weeziri ate nga ye mukazi wattu aziriira ddala n'ogejja yagejja ne geetu okumanya weeziri n'omukozi wa wano naye sayizi yeeyo. Tekera boss okugamba ekyenkya tukagira tuli ku the shamba boy eno part 1 serwaji okuwota nagambye ne sinema yange ey'omwaka era osobola egenda ku YouTube page ya Chosen Movie Uganda, Chosen Movies Uganda, ojja gyekkaanya. Ekimu ku kibageza muzungu yakola okwayuuya taba na byakukola biri awo agenda okukeera nga emirimu egyawaka bagikoze dda alina kukola kimu kutuula kussaako TV kulaba katuni myaka egyo manyi sente bwe zibaawo ennyo ate abantu bawunga omusanga nga mukulu naye ng'alaba katuni akeera ku ssimu. Kaakati waliwo owakakyakya wuuno kabutojjiya bwe bafumba wano emmere ye bamugoyezaawo kiro eyiye eyakawunga gy'asobola okulyamu n'awulirawuliramu kaakatono naye oluusi agirya neerabira nti alina mu kulya. Kati omusajja alina akakyakya ono baaba kati oyo manyi baga atusikira nnyo gundi tayinza zaala mwana n'ataba na kakyakya. Mzee. Sanga kakyakya nga kali ku matu wano. Sweetheart. Mwana alina akakyakya ku matu oba kalevu. Ango ne kacyayi kaze dda wano. Kanayita kibubu we mwana. Kati we guli nnyo. Omusajja atuuka toka bw'atuuka. Ssebo yawasa endoddo, yawasa opposite ye. Mukyala. Kyayi yayidde dda. Yayidde dda munna. Obudde nga Owa, mbadde era nkyakuteekerateekera. Nkyateekateeka. Kacyayi kaako. Nkeyanziza. Ebyokulya biibyo. Kale mwana. Eri omukyala gw'owasa waka nga teweetaaga gula kitanda ng'ekitanda kyonna mujja kukimenya. Mulina kuzimbawo nkokoto n'egejjamuko bw'eti nga kwe mulina okusula. Maali weeri. Naye omusajja yitagejja. Sente ziteragezza bakazi. Naye abasajja okanyakogga naye nga ssebo sente ozirina zikuyitaba. Kazi bo nga beewa emirembe. Wuuyo. Juko. Wangi data. Eri bamaze okufuyirayo. Wangi data. Ono omukozi waabwe wano. Balina abakozi babiri, omuwala n'omulenzi. Eddagala tijja amazzi. Teri amazzi? Eddagala litandala nga 5. Ngenda kuweereza eddagala sente, ogule eddagala eddala, ofuyire, nawali awasigala olula luli. Sirina buzibu, sirina Onojja kumalirizaawo. Hakuna tabu muzeeyi. Tonya. Wetagayo endala. Tujja gifuna. Kumbe bomba. Kuyiwera, tujja kuyiwera. Bomba yeetaaga musoka buzooba ne gaasi. Mwana agamba, Naza kawalagi leero. Baba, kawalagi. Ebomba yeetaaga mu gaasi. Ndowooza obalaba. Ali katyuni. Emirembe ayi. Kano nga kanyuma. Ka baby boss kaani. Remote emubeera mu ngalo. Mulaba amasavu kyekyo. Kati buli musezi amulabako agamba, oh my. Barakallahu fikum. Muzeeyi kuli kale. Mwami ng'akoma bambi. Kiki ng'oli mukambwe? Kiina laavu ssebo. Ndeka obimanyi. Ate abo abakyala batyo tebatera kufumbira waawo. Afumba naye nga ssebo yaleeta omufumba. Kiki muzeeyi nga toli musanyu? Totegeerekeka gwe mubi ate kati obizze. Emyaka kati gisukka mu 10. Myaka 10 plus. Okubufuna. Olubuto kiki? Ekiriwo. Wange bannawo nga bazaala. Buli kimu nkifunye. Buli kiki ki ekitali mu maka gano? Kati ani agenda okutwala ebintu byange era nfune banganda zange be babatwala ebintu byange. Nange mba neetaagayo omusika ng'omuntu. Njagala kudda mu biri biri era eby'emabega by'obeerako by'obeera. Obizzeemu wange. Neggwe labayo. Lindako. Tumaze. N'olubuto ne lugaana. Nga nkoze emirimu, nga nkajjuza, nga tukombye pirawo. Lamu. Kati nze neezaalemu. Tuna. Wuliriza. Emyezi egi? Ebiri, ze nnaku 6. Werema okuzaala ompulire nga twawukana. Ena ene nonkala ako nakatono katika ne mu nsawo no kasiriwala. Ha! Nakola ntya? Yinza omuntu yomukifaananyi olowooza nti alina embuto bbiri, eno agenda zaala balongo neno balongo, kumbe tali lubuto. Myaka 10 plus olubuto lwabula, lubuto lwabula. Kigeeto si kibi, kiwala kirungi nnyo okukamala. Bakijja eyo mu kyalo sayidi z'enaggojja eyo kazo tesugamu bobbi mutwe bambe. Omusajja yeetaaga omwana, buli kimu weekiri n'atera omwana kyo kikulu mu famire bambe. Omusajja bayinza okusalako ebigambo like omusajja tazaala n'omukyala, omukyala like tazaala. Aye nno oluusi abasajja batera kisiba ku bakyala. Kazo tugeto agenda okulanga bosi wakaaba omukyala like gwe mugumba gwe tozaala. Abasajja bo tebatera kwechekinga bambe. Kumbe n'omusajja oyinza okuba nga naawe gwe olina obuzibu. Yatula ebbali bambe. Naye kando ze ensonga esobola okumukoza. Kaakati Jjuuko gwe Onkanze. Onkanze. Kimanyi nga bosi musanze akaaba. Akaaba. Owa wano? Ajja omukazi. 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 Yennyini. Musanzeyo mu kiyungu ng'akaaba. Lubuto lumuluma. Kiki lubuto? Mugumugumu nogere ku mululuuza. Kiki tuvugira ku nsiko wali? Nze musawo wa wano. Nze ndi musawo, oli musiru. Tugende mu irwaliro kati. Tugende mu lwaliro. Kyo gwayi. Wange. Sooka ojje. Ekituula kirinawo ssebo. Nzira. Ebiki? Gwe ki? Amangu gowulira biki? Eki. Ki? Paka ensonga zange. Ne nkugamba munange nawe olaba otambula omutima guntambulira ontambulira mu mutima. Guyigunda guyigunda guyi. Kikwana. Namba mwana gwo. Omulaalo. Nakukunda cyane. Omulaalo mu Buganda. Oli serious. Oli, oh, bulijjo nkwana bya serious. Leka naawe nze ntunulanga okusaaga gwe bw'oba olaba. Serious nkitegeeza. Kikwana. Wano najja kola. Nze ndeka najja munange pakasa. Oyagala bango benzire waffe nagojje. Kukola. Tubyogereko. Benda boss akaaba kamala okula. Hati wali buzi. Tujja byogera kino. N'ekirala. Sibu ne baana abawala abeera mupakasi naye abeerayo mupakasi munne gwayisaamu amaaso nti oyo tankwana. Kwani? Tomanyi. Ate nimmanyi. Mwana iwe. Nze Kariisa. Tomanyi mannya, toddamu kumpita Jjuuko. Mpita Jjuuko nti tuli Buganda. Tuli Buganda. Manyi naye beddira. Kandi kuno tamanyi na bajjuuko beddira ki? Ana beddira mataffaali. Ngenda kudda. Abantu Nzija. bamanyi Jjuuko. Ngenda kudda. Bamanyi ndi Muganda. Bamanyi ejjuuko. Kumbe ye Kariisa. Akawungeezi. Akawungeezi. Okukama nga nkulinda. Kati bw'amaliriza okukama eri, wandibawo omukisa okukama n'era. Agenda kulengera nga omuzungu yakola okukama ente. Kakati asotemye bitalina bambi. Nasooka agenda ku WhatsApp. Mwayi batera nnyo oteeka ensonga zaabwe ku Facebook biki bannange omusajja kino na kino na kino. Naye sirowooza nti asobola okukwata ekkubo eryo. Salawo. Shalom ojebale. Kale nnyabo omwana gwe ng'obuze. Kyali we fanfe bambi wedda. Bamise Shalom. Otya. Bane mwana gwe nina ekizibu jangu nkubuulire funawo akadde. Laba ekijja nga kyali wali kumpi Shalom. Funawo akadde ojje nkubuulire. Ali mu kate muga ajja nkwega nawe akasonga ke njagala okunnyonnyola mu bambi. Nina ekizibu kintuddemu naye mwana gwe bw'onoowoze ne. Olaba oyinza olowooza alina obwana busatu mu lubuto. Awo omukazi bamukubira ekirala naye ku lugambo tajja nkyajja leero. Jangu nkikubuulirire. Kasita amanya nti lugambo awagirawo. Kanzije munnange adde bakyampimira nnyaanya wano. Kanzije nnyaanya naazisanga. Bye baby. Kati